Mukazi na muta. Mukazi na muta. Wa muto tate baliko. Mukazi na mukuba. Nomaliriza n'okolotya. Abalungi mbanirizaako wano ku kitundu kyano amanya amagimba bulijjo. Omusajja oyo gw'olaba tulina kubanga tweyongerayo n'esitole ye gwe atannagiraba oba ng'ogiraba ogimaleyo omanye buli kimu nga bwe kyatambula yakwata omukyala era baava ku ki alyoka amutte. Oyo omwami gw'olaba yatta muganzi we kubanga tebaali bafumbo nti babeera bonna wabula baali beeyagalako bya nkukutu naye n'afundikira nga munnange omukyala amusse. Era kigambibwa nti yatta omukyala n'amusalamu n'olulimi. Mu butuufu bwokambwe nabakye obwo bw'aba ng'omwami ono teyalina kigendererwa olulimi lw'omukyala yali asalamu lwaki. Kubanga bagamba nti omulambo gw'omukyala baasanga nga gwasaliddwamu n'olulimi. Naye gw'olaba oyo omwami yadduka ng'amaze okukola ekikolwa ekyo eky'obutemu yadduka n'agenda. Era w'omulabira awo we baamukwatidde ebbanga nga liiseewo emyaka mingi egisukka mu myaka 4 oba 5 ku 6 nga yatta omukazi n'adduka. Munnange yabadde alowooza nti omusango gwavunda dda abantu baabyerabira n'addamu ne yeesolosa mpolampola okukomawo ku kaalo. Kumba abantu bakyamumanyi era bakyajjukira ekikolwa kye yakola. Ne bamukwata wolabaawo nga bamusojjasojja kajigijjogi w'ebibuuzo. Wabula yatidde kuba alabika yabadde takisuubira nti bayinza omukwata. Nti abantu baabyerabira dda tebakyalijjukira. Era omulaba nga annyonnyola mu butuufu ng'ate amameeme gamukubagana. Naye nga mukwano katugende mu katambi tube nga tukamalayo konna. Vidiyo teweerabira kugimperako ka live. Ate omupya mukwano teweerabira kubanga onkonerako ku kagambo subscribe. Katuyongerayo ne story eno ate munange baako kyoyiga ng'omukyala. Nina kubaako kyenjogerako mu maaso awo naye katutandikano. Mukazi na muta. Wa muto tate baliko. Mukazi na mukuba. Nomaliriza n'okolotya. Si yafa. Simanyi birala mukazi yafa. Wamukuba ki? Tuyogera nga alimu amagezi nti twali tulwana ne tukola bwe tuti twafunamu obutakkaanya bwe tufera tutusiriwaza ate tufuula abasiru. Oyo mukazi twali tweyagala ekiseera ekyo. Twali tweyagala ekiseera ekyo. Naye ng'omukazi yaŋŋamba tweyagale naye tweyagale mu nkukutu nina omusajja amukugonze. Naye ng'omukazi lwenaabeera naye yankubita n'aŋŋamba yangu lunaku bwe buti naye saagala bakulabe konzi kale. Omukazi ne lutwala ebbanga omukazi nze nali weroda omukazi ng'alina kakantinike kati we periodi eyo n'akwata ssente ze n'aŋŋamba nkolera akakiyosiki mwemba nkolera eduuka lyange nemukolera kakiyosiki ebbanga nerigenda nga leero naŋŋamba naye omulimu gwange tojjanga nga sikuyise konze kale. Kati lumu yampita n'aŋŋamba jangu. Bwe nagendayo lwali lwakabeerako ne wabeerawo omusajja eyajjanga naye nga yajjanga nga nze nga simanyi nti oba beeyagala nayo. Kati omusajja lumu yansangawo omusajja nangwako nankubakuba ne bwogendawo ku saiti awo era omusajja baali bamanyi nga nange bamanyi. Omusajja bwe yankubakubaawo nze ne ŋŋamba sikyadda waneeno. Mukazi n'aŋŋamba tewali buzibu nze kasamba nga nkuyise ojja kujjanga. Kati we twabeerawo ne tubeerawo periodi ng'ebiseera bitambula naye nga waliwo obukubagano olwampise ne wabeerawo abasajja abajja oba nze yanagako abasajja 3. Waliwo omukazi yafa yatibwa butibwa. Ani yamutta? Nze wamutta otya?
Wamutta otya? Yogera kuba tugenda kuddayo. Bamutematema. Wakola otya? Ate ebiwundu byalina ebyokutematema byali wakola otya? Omukazi wamutta okkiriza tukubuuziza abantu be bafune batya obwenkanya. Wamutta otya? Oyagala bafune batya obwenkanya bakutogende aba bafunye obwenkanya bakutogende. Omukazi kati yekuusa ku nze ebyaliwo. Omukazi yafa nze yamutta abantu be bamanyi bansalire kye balowooza. Omugamba amateeka omuntu tasobola kusalira. Nkukulisayo mu stori y'omwami oyo ndowooza obitegedde byonna era owulidde baali beeyagala n'omukyala byatandika bitya biki ebyaliwo. Abasajja bwe boolaba batulimbalimba agenda najja n'akutwala n'omugamba munnange nina omuntu gwendi naye ne balemezaamu n'akugamba nedda kale kambeere namba 2 kale kambeere namba 3 okiwulira naye nkubuulira tewali musajja asobola kubeera naawe ng'akimanyi nti eri omuntu omulala akwagala. Tolaba nti ajja wano akulimbalimba kambeere namba 2 naye w'omala okumusembeza mu bulamu bwo mukwano akufuukira ekyetere kila kindi n'okugyawo obulamu bwo kati ng'ono. Mukyala yamugamba munnange nina omusajja nina omuntu tweyagale mu nkukutu ekyavaamu ku mutu. Tuyite ebbuba tuyite laavu lyalina ennyingi oba omusajja yajja n'ebigendererwa bye oba kuba bubeezi na mutima gunnakko. Banye nina ebintu bye ntunuulira ne nkwata ku mutwe ngamba Katonda watutonda mu kifaananyi kyo taata naye nga tususse nga tuli bulala. Mbabuulire ebintu byonna ebyawandiikibwa mu Bayibuli bakati bikyatambula weeri. Yali ani? Kayini yatta muganda we Aberi. Mu Bayibuli Kayini yatta muganda we Aberi just nno nga kiki bagenda okuwaayo ate nze mu stori za Bayibuli bagenda okuwaayo ebiweebwayo maaso ga Mukama. Aberi n'awaayo ekyali kisinga obulungi Mukama n'akisiima. Kayini ye yawaayo tekyali ebimundu zaali ebimutawaddeyo kyera. Kayini kye yawaayo Mukama n'atakola ki n'atakisiima. Kayini n'afunirawo oba mbuyite bujja. Obujja ne bumuyinga ne bumuyitirako n'atta muganda we Aberi. Naye olwaliro omuntu asala omuntu kufunira n'olwo omusajja yasaze abaana ate nga ekisigi ekyasoose abantu batta abantu bannaabwe mu bukambwe n'okwata akaso n'osala munno ng'asala enkoko. Mukama atusaasire. Mukama atusaasire naye twebaza Katonda nti kasaba amukutte. Byamuweddeko yagambye n'okugamba bamubuuza kati famire y'omukyala guba tebafunye batya obwenkanya nti be bamanyi basalire tebeeta wabula byamuweddeko yabadde amanyi omusango gwavunda yabadde amanyi nti bannannyini oba ku kitundu baabyerabira. Bannange ezo nnyonge teyiga omufu teyeesiga ne wodduka emyaka ebeka naye ng'okimanyi bwatta omuntu mukwano naye baba oluusi nga tebakutegedde nti ggwe bwatta ekintu ekyo omuzimu gulina engeri gye gukubeerako emyendo ne gikuggwako ne gulyoka gukubonyabonya. Naye nga bannange ebikolwa ebyo bambi tukkakkanye obusungu. Sometimes nze ekintu just let it go okiveeko otandike obulamu obupya. Otandike obulamu obupya gani okuggyawo obulamu bw'omuntu gwe kasitotta ku muntu naawe togenda kubeera bulungi. Togenda kubeera bulungi. Tubalinayo eyabali abagagga nga ssente ze baliko balina omusayi gwe baayiwanga gw'abantu naye maidi nga be bamanyi kye bayitamu ffeno tubeegomba naye nga bo be bamanyi kye bayitamu. Ekyo badiya naye nga ekitolo ebwekyo bwetambudde beebaza mwenna ababaddeko abeekuumiddeko
ate nkusaba osigale nga weekumirako ddala tugenda mu programs endala era vidiyo nyingi zijja